vya maulira gasanyisa agamkama fe Yesu Kristo amawanga gonane gakunganira mu maso ge. The purpose of this feast is to acknowledge Jesus Christ as the supreme king of all kings. We call upon the Electoral Commission, the various security organs, to adhere to the human rights principles as enshrined in the national objectives and practices while being law abiding. Okuyimirira ne famire ezo ez'abantu abatirimbuddwa n'okubongera okubakakasa nti ku mulundi guli mu byafaayo mu byawandiikibwa Dawudi bamuwa amayinja ataano yakozesa amayinja ataano fa amayinja gaffe oba ebyokulwanyisa byaffe ke kalulu